Tusinzira ku lifestyle mujeba leko je mukwasaganya kansu bire muri bulungi nyo. Obulamu bugamba ki nze bwaso Emmanuel nga bulijombera ku lifestyle kutuza ko buli kimu abagula products mwe bali moyongero okugula tubagala nnyo mukozo mulimu Matiana Road mujiguze ne Bombo Road muguze okudda site ze matuga. Thank you so much. Tubikolera ku Facebook eri genu like a page Rose Construction zikuze omusanvu munana munana kinana munya nsanvu mwe mukyenda mutano mwenaje musinzira mabuzi zako Nalongo avuddeyo mu mbozi nadde mpuliriza akyogedde lunye nendo za kinazze nga akyeddingana n'agamba Biggie ayita addamu kwesiba ku mwana we oba ye Britina oba ye Brita ali awo mama Britini n'amugamba addamu kwesiba ku mwana wange n'amugamba abaana be yazaala mu donzera be balonga abaafa n'amukakasanga bana ono omwana aliwo gwe mumanyi bwatali wa Big Eye nekyo amaze ebbanga akimuvuma okumala ekiseera n'amugamba omwana siwo ne mu passport ye amannya agalimu sigago sigwe taata w'omwana amusuubiza okumusiba n'ebisumuza bisule mu nnyanja bwaddamu okwesiba ku mwana we amugambye agamagezi nga bw'otagalina buli omusajja atategeera omwana siwo azeemu n'akyogera open ne donzera n'agamba Big Eye nti omwana Britney simanya Britney oyo gumina gwe bayina siwe taddangamu n'okumwogerako yadde ekigambo amugambye kaaliddamu okumbulira nga yesiba ku mwana bagenda malira mu kkooti agenda musiba n'ebisumuza bisule mu toyi awo ne buzaki obusungu badonzera nga bungi abaagala n'ebiseera ebisinga bwe baawukana osuubira buli muntu okumuvinga on ebbanga donzera yali amaze ne Big Eye nga baawukanye dde n'endowooza I would expect buli omu kubanga akola bibye naye buli nsobi etuka ku Big Eye donzera yasooka okuvaayo n'addressing eggwanga buli nsobi ebeera donzera yasooka okuvaayo n'atabuka buli ekiganye donzera yasooka okuvaayo n'avuma omulenzi okubuuza ekibuuzo nti munanga omusajja gwe yawukana naye gw'ovuma obunaku enkya n'eggulo kikyo ye lwaki tomuleka naffe ezo ansa tetuzirina kwao nobulaba baayawukana yamuvuma obunaku n'obusirusiru n'abumumalayo n'amuvuma buli kagambo komanya akabi n'akamalayo mwana ttu naye ssebo bano ono gw'olaba atukakasanga bwe yamukyawa bw'atali mwana we bingi nnyo byamwogerako naye bw'atuuka ku nsonga za Big Eye donzera alaga nti ensonga zimukwatako nnyo neneebuuza zimukwatako nnyo zitya yagamaze nkulumirirwa njagaloddemu amagezi ngumusajja yanjagaddeko bikibiki nze nali ndowooza munanga amulumirwa kubanga taata wa mwana we naye ate era avudde n'atugamba nti oyo mwana gwe muliko siwani ziwa Big Eye toddamu n'omwesibako nja kusiba oba kitegeera so ekyamweganye naye abazungu balina olugero olugamba nti time tells balina olugero olugamba nti time tells obudde bujja kwogera newankubadde nza okuba nga mugamba nti si mwana we okujja nga tubakebeza maybe tujja gaana ekigambo kyawogera but time tells bw'aba mwana wa Big Eye ensi erimanya nti wa Big Eye wawasi wa Big Eye era ensi erimanya with time kubanga omwana bw'anaakulira ajja kugamba mami we Nalongo ndaga daddy wange omutuufu ate ebula emyaka emeka ebula emyaka nga kkumi gyokka omwana luli bwajja kwogera nti daddy wange y'ani okitegeera so ate akaifu zino ziterika kino nkibagamba mwe abakyala basolaiti mulemedde kuvuma bannammwe n'okubayemula naye abaana baterekera Wikipedia Google omwana yagikola nga tejjula gwe kiripu gy'okola ku lifestyle bw'egendayo esirika biri ddamu byafaayo nti owujjukira omwaka 2022 nti nnyoko waate we yawemula kitaawo ebyo byonna biri dda nti yamuvumako n'amugamba nti asaba n'asaba n'omukka byonna birikomawo oba kitegeera so simanyi bwe mutumye baana bammwe n'embeera egenda maaso newankubadde muli basocialite naye ku lw'obulungi bw'abaana bammwe ate sikombe ebiko bye mwesigalizaamuko because after some few years abaana beera ku intaneti okwo bajja biraba omwana alimanyira omuntu ne bamusindikira kiripu ti nnyoko yagira nga bw'ati alikola ensobi n'amugamba kiraba obusiru bukiringa obwannyina mubitegeera ebintu byebavuma abaana bammwe oba kitegeera simanyi biribaawo naye kale